nti kino kyazza kyajja tuyinza kyakya kizza mabega ne tugamba nti leka nga wavulinaga nti bamusonyiwe ekikulu kwe bannayuganda bannaddala bawala baffe kwe kutandika okuyita mukuyisa obulungi tudde mbasenga kubanga ffe twabanga tukola ebintu ebyo nanga ne taatwazijjangako naye kati mmwe muyina conception empya so tugamba nti esiwe kyandikoze ekibi kyandibadde kano kino kigenda kuyigiriza buyigiriza n'abalala example n'abawala abalala balime college. I don't have any child with her. We don't have any relationship with her, but we are friends.